Ono bamuyita mutemu nanta temulwa bakuloga bakusiranya bakusukumira ebintu ebikutuga mu budde obwekiro bakuloga butazaala bakuloga butafumbirwa gamazima bakuloga kubeera ng'ozunga zunga mu nsi yonna naye nga tofuna mirembe. Muganda wange dine omuddo oba dine ddagala baliyita mutemu nanta temulwa kabaka terimanyi mayembe terimanyi majinni terimanyi bisirani era terimanyi bitega. Muganda wange lyamanyi nnyo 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 nga gye nkomeza mukutandikira ddala amannya bampita Dr. Kansi walirodede mu magezi the bedroom teacher. Muganda wange nsomesa kigambo kya kisenge n'okugaba eddagala kubandi abolist. Mukutandikira ddala muganda wange nsoka n'enkwebaza okunfollowinga. Ye osibye otya mukwano gwange omubwati. Muganda wange nkusaba osubscribinga channel yange eno bw'obanga wakanneeyungako. Ate gwe obanga oli mukadde nkusaba osharinge video zange we ziba nga zikukwatako. Muganda wange bagamba waggulu w'enjuba. Abamu buli omu wali walabira enjuba n'omwezi. Osobola okubanga mu buno obuddo olina ky'olya naye nga tewaliwo munnoowo nga talina ky'alya osobola okumugabirako kuba ensi nkambwe. Waliwo omuntu nga ye yali mugagga mu buno obudde naye ne bamusiraanya n'adda ku zero. Ne wabawo omuntu nga ye yali mu bufumbo nga bawamu buli kimu naye mu buno obudde omusajja yagenda era yawasa n'okuwasa. Ne wabawo omuwala ng'anyirira okwekutula nga bamwegomba naye nga bamukuba omudibo nga tebamusiiyako na musiiya nga basajja bakoma kumwegomba ku maaso naye nga tebamuwa era oli waabanga amuwadde ennamba ne baba nga beeyogerezeganya ogenda okukomekereza ng'omusajja tamanya waayise. Muganda wange bobanga oyina ebikutuga ekiro nga bikutugira nno ddala abasinga baloota bagwa mu nnyanja beetaddemu emiguwa abalala muganda wange ne baloota nga gamazima emmotoka zibatomera biba bisiraani nga tonnaba kugamba tinno gamazima kangeno noonya omulimu nsooka wejjeko ebisiraani bino gana amayembe ge baakusukumira bino ebitambo bye baakusukumira sooka obijjeko naye olina kubyejjako bitya omanyi eddagala lino eriri ku nsi Katonda yalitonda nga alitaddemu amaanyi mangi bannange tetunyooma ddagala kubulaba n'abazungu abo bajja mu ddagala lino erya Africa Katonda liyatonda ate libakolamu ebyo bibabajjanja bisaggwe n'ogamba tinna eyo shiriki nedda taba shiriki shiriki ky'ekintu okubeera ng'oloze munnoowo oba okoze shiriki shiriki ky'ekintu eky'okubeera nga toyagaliza munnoowo birungi nga gwe byeyagaliza oba okoze shiriki naye wano w'obeera nga wejjanjaba kuwona oba tukoze shiriki. Muganda wange bw'obanga olina ebisiraani oyala kweyambululako tokola oliawo n'ekiddako tokimanye ogenda funa mutemu nanta temulwa nayo yina okufuna ebikoola bibiri bw'oba tofunye bibiri olina kufuna bina bw'oba tofunye bina olina kufuna mukaaga bw'oba tofunye mukaaga olina kufuna munaana nkusaba obiyenge bw'omala obiyenga ninga ogasseemu amata gente bw'omala ogattamu amata gente yenga bulungi oba onfunye bulungi era bw'oba tosobola kufuna amata gante osobola okufuna ebbumba lya ntale ebbumba lya ntale abalimanyi balimanyi n'oligattamu nalyo bw'omala oddigattamu muganda wange nfuna akataasa akapya bw'omala ofuna akataasa akapya idde mmanju w'ennyumba yammwe oba naabira ebweru bw'obanga opangisa linda obudde buziba abantu bagende mu nnyumba zaabo odde ebweru onaabe toyina gw'oloze toli musezi wejjanjaba bannange obwavu buluma duniya nga yakunyize gw'ogiraba bw'omu kyokka ate nga neighbor ye ali ku bikoko aseeyeeya olumu azigabira na kkapa nambwa naye nga gwe gw'omanyi ekikuluma ku mutima twejjanjabe. Muganda wange w'omala obiyenga in case ofunye amata otaddemu
achi otademu ili guunde bumba liantale umalo tekemu muganda wange uamata debweru onawe ogambe onomotemu nata temurwa ilo ukuva kati teli muntu agenda kudamu kuntemurwa ila teli muntu agenda kudamu kunsindikira biembe ila teli muntu agenda kunsu kumira pitambo ila teli muntu agenda kudamu kunsiranya nze ndi motemu ata temurwa sise sitemurwa ni wubo nsonze mwe mundu toso wola kuhunze ta maganda wange nabe dagala linungu oyogere vizibu vyo nabiyolimu oba biyolina buwa mchala ugambe tinugama zimanze ndi mutemu atatemurwa sina kusirana era siso wola kuva mu maka gange era nze siso wola kuve iranga nadiva obanga nino umudibo yonna yonna yagusukuma njagala gumuddire nina okwanjulwa nina okubeera nga bankoba embaga era nina okufuna abasajja nze ndi mute gundi nze ndi mute munantatemulwa naba ogamba kataasa kano njagala kantaase k'ebikyamu byonna byonna ebinnaki bisindikirize binakiyitiza byonna emizimu emibi ogibanga giva mu kika kyange oba mu bukojja bwange njagala giddeyo nze nekolera ebyange nze ndi mwana mukozi ndi musajja oba musajja oba mukazi ndi musajja anoonya ssente biddeyo oba nfunye bulungi era ogambe tino gano mata njagala ntukule nga amata gano we gatukula era mbeere nga ndi nnyange nga bandaba nga bagamba gundi mulimu tuguwe gundi oyo nkujjukiza nti ono eddagala ly'amazzi g'ekyalo eddagala ly'amazzi g'ekyalo zibeena kubiri ng'esamulanga munyalonda liseereza terikaliza liwomya n'okubugumya lirwanisa endwadde za infections galantena kubiri ebengaesamulanga munyalwanda lyongeza petaite ntula eddagala lya muzina kyalo ozina nozina nozina ne bakuyita omuzinyi ne bagamba gundi ng'azina nnyo ero libera permanent muzina kyalo tongeze kumanyiga ekisajja ntunda ebizigo ebiyerusa ebizigo ebyaba bolaka nga oyagala kusigala kunna kyoyo nengo oyagala kujjamu bubalabe oyagala kujjamu busundo oyagala kujjamu obutulu bojjo obuli mu fesiyo oluyinja luli mu fesiyo nawo omweru era nga oyagala kujjamu byebimu binnamakula ebizigo byakwokya ne bikuleeta ku obwa bolaka bolaka ebizigo biba bya mitwalo etaano kujjirako sabuni ne oil ebera full package yona joli bali kuweleza obali mitala wa mayanja obali Uganda bali kuweleza ekizigo ekirimu muwebwa okubira ngo uwebwa mugana wange ntunda eddagala lyokuzo omwagalwa omwagalwa yakuchia wazibe nna ku mukago ngo omwagalwa akumiyonga yakwega yili atino baby gamazima sonyi watu kole tutya tugule kama watu katukole tutya obumvunye bulungi ntunda eddagala mugana wange lyokuwebwa lekale lyokuwebwa lijira ko olufuno okweyambulula n'okogera olimi lumu n'abantu ne mukisansanga okubeera nga emikisa gikusanga ku makya nga solo ku makya abawala bangi babazinira bwereere nga ye bamuzinira bwereere bamukalakatira bwereere nga neza paadi omusajja tasobola kubeera ng'azimuwa n'amusibuza n'amusibuza 15 15 zikolere ki ku guno omulembe gw'olaba ogufuuse ezzike banange tubeere nga tuyiweebwa abasajja bagaba abasajja bagaba mumulaba mu jamu gweyimirira ku jamu mu kibuga awo olaba abakazi abakyasinze okuvuga emmotoka ennungi bakazi bonna bonna bali nniginaga oba nfunye bulungi naye nga omusingo okunyirira naye ng'okalaba kanyampi katono nga kasiwuufu naye nga kali mu mmotoka nsajja kategeera ekyoggula ti nno gamazima siri mulungi kati kanneerunge mugana wange ntunda eddagala eritereza ebbeere eddagala erigeza akabina eddagala muganda wange erijja kumugaba eddagala muganda wange erireetera omusajja okuba ng'akwanjula supaloko okubeera ng'omusajja alookingira mu ggwe nga gw'omuntu mbitunda byonna tulina counseling era tulina basenga abasomesa abasajja n'abakazi okubeera nga bakunjuka mu kigambo ky'okwezina mulimu omusajja nga tamanyi kyakkola mu buliri mulimu omukazi nga tamanyi kyakkola mu buliri ensikina zibasumbuwa muganda wange bali awo tebategeera kyakkola basenga webali bakojja webali baba basobola okuba kansolinga n'okubasomesa era omukazi nga tewakyalira nsiko oba nga tewasika bigaaga oba nga tolina balongo naye ng'obeegomba okufuna ebigaaga ebinene gamazi mu musajja bye yagenda okola abiweweteko ogambe kino gamazima nina ebintu
Muganda wange senga sikire na kusatu kunya ebigaga bimaze okuvaayo. Era tuina echo kunaza abaana abawala n'abalenzi muganda wange gw'omuzadde yazaala omwana wo naye ng'oyagala munaaza okukyogo ekigenda okubeera nga kimumasa amasizira gwe bayita guno ekyogo ky'okukola ki ekyogo ky'okubeera nga muganza byalo okubeera ng'oli muganzi nga gw'omuntu. Nze kansi wandi muganzi nze nkubuulira amazima era abangi bagamba tuna eddagala lyange ndiseera naye nze mmanyi abaligula baligula era abalimanyi balimanyi. Nsangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe we wali woofiisi yange yokka. Sirina bulanchi olw'ensonga omukono ogujjanjaba ne guwonya guba mukono gwa muntu si bulanchi. Nze eddagala nze ndyetabuulira kuba ndi mutabuzi wa ddagala. So siraba nsonga lwaki nkola bulanchi nga nze nina okutabula eddagala ne ndiwo omuntu. Akumi atakumi na mpeera mukama abampeere kyemwagala era abawonye endwadde ezibaluma byonna byonna. Akumi atakumi na mpeera baganda bange mbagala nnyo mwena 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 gye muli abali mu nsi z'e Bulaaya abali e Uganda mwena mbagala nnyo nnyo nnyo. Akumi atakumi na mpeera.